Bw'oba okooye olususu olulimu ebibalabebalabe, ng'okooye olususu olulimu ebisolosolo, binnamakula-nnamakula, ebikanyanyakanyanya, olususu nga luliko ebiryobyo, olinga omulwadde wa olukusense, wenna olususu lukuyiye, eno vidiyo gye weetaaga. Jangu otule ku vidiyo eno olabe ki ky'osobola okukolera olususu lwo w'oba oli eyo. Ebintu ebimu bibeera bitono nnyo naye olw'obutamanya ky'ova olaba nga tubeera mu mbeera embi, naye olina okwewaayo n'omanya osobole okwetaasaako ebintu ebimu. Vidiyo ya leero ya lususu. Subscribinga, kwata ku notification bell weeri, ŋŋamba akakade kakwateko okanyige nga buli vidiyo yonna gye nteeka ku channel eno gw'osooka okugiraba. Ate era bambi commentinga, tomanya olunaku luyinza okukya nga ggwe munnamukisa gwe tulina okutumirako mu butambi bwaffe. Commentinga tumanye endowooza yo. Mbaleetedde akatambi kano ku biki bye nkozesa ku lususu lwange. Bangi mubadde nga mumbuuza okozesa ki, okozesa ki, okozesa ki. Olunaku olwaleero mbaleetedde biki bye nkozesa, ebimu ku byo ebitono, however nga nnina n'ebirala bye nkola, naye ate basics ebisookebwako mbibaleetedde mu birabe. Tomanya naawe olususu lwe luyinza okusiima n'otandikira ku bino. Tugenda kugendako mu katambi akalaga procedures zonna, bitya wembikola, bikolebwa bitya, bitwala bbanga ki, ate era tubeere nga tubeere nga obeere nga otwekuumirako. Katukomewo. Tugenda kuba nga tukozesa Cosmo Hyaluronic Acid eno foaming face wash. Tugenda kuba nga tugikozesa eno nno nga ekuyambako ku lususu lwo okugula obutuli obw'oku lususu lwo, okuba nga lusobola okuyingiza empewo, tekako n'okufulumya obukyafu. Bagikozesa bubatya? Ebeera ensaanikire bweti nga woolaba ejja bweti, ojjako kaneeno akasaanikira kuliko kaneeno ka brush, n'ogenda ku face yo n'ogitobya, then n'otandika okola bwoti, onyiga wano ne muvaamu bino ebyovu, n'ogenda nga oteeka ku lususu lwo nga nze wendi mu kukola bwoti. Bw'omala oteekako ku face yo, ogenda kuba nga omassaginga olususu lwo in a circular motion. Bwe ŋŋamba circular motion mba ntegeeza ki? Ogenda kuba nga okola bwoti nga nze bwe nkola face yonna. Ka brush kano akaliko kokuutisa, teweetaaga kwekuuta nnyo kweggyako lususu. Omassaginge twala obudde bwo, teryakugoba mpaka foam eno yonna yonna ey'ekyovu ekuyingire mu lususu. Ogimassaginga yonna yonna n'ekuggwerawa, n'ekuggwera mu lususu. Ekuyambako n'okutta obuwuka obwo bwonna bwonna, bu bacterias obuleeta ebitulutututulututtu binnamakula ku lususu, bacterias ezireeta embalabe, ebisolo, ebiyobyo ku lususu, obutulututtu obwo bwe mutayagalayagala bwonna bwonna ebutta. Tebyerusa, buli omu osigala ku kkalayo. Kano okakola everyday before sleeping. Bw'omaliriza okunaaba face yo ng'omaze okuggyamu eri formula, ogenda kuba nga okozesa buno eno. Ono oil ogenda bba nga omukozesa ekiro. ng'omaze okunaaba ko foaming yaffe. Then eno serum ogenda kubanga ogikozesa emisana, osobola ogikozesa ng'eri under makeup oba n'ogikozesa ne ka oil kokka, n'ogisiiga ku lususu n'osiigako ne ka oil n'otambula. Kati katukozese ono oil waffe ow'ekiro kubanga gyagenda ne kano eno ka foaming wash kaffe. Nkugambye bw'omaliriza okumunaabamu, kaza face yo obeere nga okozesa oil ono. Eno foaming wash eyina types ez'enjawulo, abeeru teekako n'abaddugavu. Era omugamba nze saagala kuva mu kkala yange, agenda kuwa ekusuutinga akuweereko oil agenda okuyamba okuteekateeka olususu lwo ng'era naye tayerusa. Katuteekeko oil waffe tulabe. Aggulira wano, ogenda kuggula bw'oti, kaggule otandike okukozesa. Oteekako amatondo 1, 2, 3, amatondo 3 gokka gaba gakumala. Era nago ogakole nga bw'obadde okola wali in a circular motion, nga nze bwe nkola, nga nze bwe nkoze. Olususu lwonna lwonna olusiige. Ka vidiyo tukakoze kiro, tetulina mataala bulungi, naye kansuubire mujja biraba. Teweetaaga kuteekako bingi, amatondo 3 gakumala. Bwe bati wendabise ba guys. Kaakati w'omaliriza ng'okitumululako kano ka brush bw'oti, ng'ogenda okwoza, ng'okomawo ng'okazzaako. Kansuubire nti eno vidiyo egenda kukukolera birungi byokka, era kansuubire nti nno mugiyizeemu. Amannya nze Shila Adita. Keep subscribing, kwata ku notification bell nga buli vidiyo yonna gye nteekayo ekutuukako bulungi. Mbaagala nnyo.